Obyebye biluma abayaye mwana nga tuli waneno mugeto tuchirinze buchirinze. Sitegera mwana nga kasimu konyiga ko data kwali binyo babayaye mwana akazata uyagala noja yino nywa mukwengamba mwana biluma abayaye akabiri kyo inawo teri agamba sente zulya mirawulya. Biebye biluma abayaye ngo mwana yakuyingide do budde buneno. Okande we sawa zino biluma abayaye rokubaye munyeda jiraba. Oshitegera. Mwana biluma abayaye rokuba nsigadde wo mwana. Oli nadda omala ne timuluma mwana naye ngachiwani. Oshitegera.